mwebale kwekuumira kwa mukuto gwa Uganda lifestyle amanya sega wa mureshi katika kati side ze mu hospital village ebutabika eno abafumbo babiri bebagenze maso nokubanga bakwatibwa luvanyuma roku kakana kumwana wabwe gwebezalira ne bamutta omchara ye Judith atuhire n'omwami ye Abu Okidi barabagenze maso nokubanga bakwatibwa police ya Jinja Road era eyo gye batwaliddwa oluvanyuma roku kakana omwana omuto myaka eja myaka ena amanyikiddwa nga Maureen Kemigisha ono ne bamutta era wetwogerera omulambo gwasobodde okubanga gutwalibwa omuddwaliro mulago oba muggwanika lye mulago naye nga kitalo nnyo kitalo ddala kati nonno wano poliisi y'ekitintale ng'ekulembeddwamu omwami Jacob Chemaswet kosa neyo ya Jinja Road yakulembeddwamu Dick Tulyatemba bano bagenze maso n'okubanga bakwata abaagala na bana ababiri nonno abatuuze balaga nti bano baludde ebbanga nga bakuba omwana ono era omutuuze omu amanyikiddwa nga Elisa Semakula onagamba nti bano babadde batamiivu nnyo nga banywa omwenge ne bakomawo olwo ne bakkakkana ku mwana ne bamukuba bakozesa omwenge bakozesa enjaga kati obibakuba nga badde ewaka bambi omugenzi ono omwana omuto Maureen Kemgisha awo buli omu abako kya mutuma oba wabako kya mugamba asamba busambi akuba bukubi kale bavuddeyo ne basaba police efe nyo okunoonyereza ku buzibu emisango obuli mu famire munda kubanga wekanganga abantu bakola ebikolobero eri bakyala baabwe eri abaana baabwe munda mayumba naye nga abantu bagenda maaso n'okubanga balaba oli n'alaba n'agamba kino ekintu mu butuufu si kirungi kino ekintu kikyamu naye nga talina bwogerero kati wuyo netteeka etteeka lya computer misuse lyazze kiregeeza nti omuntu abadde ayinza okusanga omwana oyo ng'atulugunyizibwa kiregeeza oba toyina mu recording muteeka ku social media nga togenze ewaabana abazadde abadde bamucunya kubabuuza bannange omwana wamwe nga mumukuba ebisusse mba postinge ensi ebalabe nti mumukuba oba kuwa olukusa nti tupostinge awo ng'ogenda maaso n'okubanga oba postinga bwe kityo bwe kirina okuba kati mu mbeera y'emu omwana wuuyo asobodde okubanga afiirwa obulamu bwe lw'abazadde abatamiivu naye munnange ebintu by'ensi byewuunyisa omuntu abeera yeeyo nga muntu mulamu ng'era ategeera naye ng'anoonya omwana ng'abuze naye n'osanga omuntu mutamiivu tasobola kufaayo eri mwana we amukuba amutulugunya naye n'akulaga ng'ali mutulugunya oyo ng'ate olwedde ali lubuto kati awo nebikusobera otulugunya ono gwe wazaala ate olina ali munda okiwulira olemeddwa okulabirira gwe wazaala kati ate gw'onaazaala naye oyagala mugattako bafuuke babiri okube so ekintu ekyo tekibeera kirungi n'akamu n'akeddagala kati kaakati awo nga tuvuddewo waliwo Owamajje ono yagenze mu maaso n'okubanga akubwa kapeva ku mutwe era naffa Owamajje ono yazirwanako era ali yawummula dda eyo mu 1998 era nga yetwogerera abadde chairman w'abazirwanako mu bitundu byeyo emutungo kati ono weyawummulira amajje yali ku ddaala erya kopolo yali kopolo olya bulungi nnyo era ng'omugenzi gwe twogerako si mulala ye Annington n'abasse tulinawe kati ono
abatuze beyo ndoezira mu kimanyi olusa abadde yeyita Big Daddy. Nga yeyita a Big Daddy. Na ye oluvannyuma lw'okufa kwono poliisi yagenze maso n'okubanga ekola ebikwekweto mu bitundu omuli Mutungo, Bugoloobi, Kitintale, Luzira, Kinnawattaka, Mbuya era eno n'egenda maso n'okubanga ekwatira ddala abantu nkaaga. Bano bagiyambeko mu kunoonyereza ate n'abalala nga kigambibwa okuba nti babadde bazzi ba misango. Kati mukwano gwe amanyikiddwa nga Ronald Kamugisha onondo n'obadde bakolagana mu mirimu. Omwami ono yawummula amagye n'asalawo okutandika obwa bbulooka era nga bulooking ebyo mataka n'ebintu ebiralala. Agamba nti ono bamukubidde awo mu bamukubidde awo Mutungo mu zone 3 azabadde sawa nya ez'ekiro we yabadde ngadde uwe kuba yabadde abeera kasokoso kati yabadde adde uwe ono we yagwiridde mu bavubuka abagenze maaso n'okubanga bamukuba peva ku mutwe ne mu maaso. Era agamba nti teyafiiriddewo ono yasobodde okubanga atambula paka we yatuuse ewaka. Mu kutuuka ewaka ono baayagadde bamudduse bamutwale mu ddwaliro. Ku bigambo bye yasembyeyo okwogera yayogedde bw'ati yagambye nti abavubuka abankubye yabadde n'akutuka teyasobodde kubanga amalayo ebigambo ebyo. Ekyo kyabadde kiraga ki? Nti abamukubye yabadde abamanyi kubanga yagambye abavubuka abankubye babadde kitegeeza kyaddaaga natandika bamenya naye bambi nassa omukka gwe ogw'enkomerero. Kati abamu bagamba nti ono alina ddiiru gyeyabadde yakamala okkutula nga ndowooza afunyeeko akasente. Kati bwe bateekedde nti naafunyeeko akasente ne bafuba okulaba nga bamutaayiza era ku bintu bye bamututteko bamututteko essimu ye ne bamutwalako n'essente ze yabadde nazo ezanategerekeka zaabadde mmeka. Era bwe batyo yagenze mu maaso n'okuba ng'aziikibwa saidizeeyo ekitwa Ntungamo District kitalo nnyo okuviibwako omwami oyo Corporal Annington Nabasa tulinawe. Kale abantu twegendereze naye era n'abantu olukongoolo balutadde ku poliisi bagamba nti poliisi tefaayo waliwo abantu bwe baasengula sayidi zeeyo ewali we bagenda okuyisa oluguudo naye nti basulamu ebyo ebiyumba bye bagenda maaso n'okuba nga bamenya kati babeera omwo bwe buziba ne bafulumamu ne bagenda maaso n'okuba nga bafuukuuza gwe basanga gwe bakuba. Ate chairman mu bitundu byeyo wagenda maaso n'okuba nga abaako ensonga zaagobako omwami Michael Kabaziguluka nti abatuuze bavaayo ne bagamba nti ono asibisa abaana baabwe kitegeeza ki nti abantu abakola obulumbaganyi kubatuuze era batuuze bennyini abantu abakola obulumbaganyi ku bantu era beebo ab'omu kitundu ekyo. So kati babazadde bagamba babasibira abaana baabwe ate nga ye alaga nti ayagala kutereeza kitundu ekyo kitalo nnyo kitalo ddala zisigawa mulishi.